Atuli ku lifestyle mujebale je mukola mbalamusizzaako abulambugamba ki? Kino kiringa kirango naye ate maulire. Mwana mulenzi amanyikiddwa nga DVJ Masi Pro. DVJ Masi Pro. Batamumanyi DVJ Masi Pro oba DJ Masi kale limsingo okumanya. Mwana mulenzi oyo akola ku After 5 ku NBS TV wali. Neba Douglas. Program bilako ye Douglas Katsine Roger bebakole emirimu gyabwe. Mwana mulenzi ono bamubyeko eggaali, bamubyeko enzirusi ye ekika kya Nuwa UHU 36 V UHU wali mu bitundu bye Kamocha. Emotoka eno DVJ Masi agamba nti yasembye kubeera ka Next to Record TV bali mu kitundu bye mwa okulya na Record TV emotoka weyabadde yagikubye ennago weyagisanze n'atamulabya ku njuba ekitegeera era weekend yonna DVJ Masi yagimazeeko ng'anoonya motoka ye era bw'atyo n'ayisa n'akalanga k'enjalo nti bannange agirabyeko onawo girabyeko tegeeza poliisi ekuliranye ekirabo gyakwasaako emikono ebiri oba okitegeera so tubasaba mwena gye muli wali fan wa music esaawa zino omuntu okubbako enzirusiyo mu lockdown eno omuganda wange oba owoomye oba owoomedde eddala oba tojja kuba bulungi erina akatono so mwana mulenzi ono amanyikiddwa nga DVJ Masi bamubyeko bambi emmotoka ye eya Nuwa UHU 36 V wogirabyeko wonna tegeeza akakuliranye kubira ku poliisi noonya DJ Masi omugambe nti eggaali eri wano okitegeera just in case ng'ogirabyeko ewantu wonna osookubanga mwana emmotoka ogimuddiza okitegeera byebyo byamutuseeko mwana mulenzi ono yes one of the best DJs around mwana bayimirira ku turntables after 5 wow endo ng'agikuba kuteddiza bw'aba avudde awonoza n'abeerako ne catch up namulabyeko ku Friday yasooseewo ne Salt Fire ni bakuba ekintu bakiggala mu gazi so byebyo ebya mwana mulenzi DJ Masi emmotoka ebagibye so atulebyeko togiragira ogira nitugira nekigwa kale nze wasomaddyo.